Namungi w'omuntu yeeyo ku kisaawe kya kasaasira ku mukolo ogubadde gutegekeddwa ababaka okuli Kinobere Habati, Namuyangu Jennifer wamu ne ssente wa LOC ey'okutaano Kadiya Macharisi nga bonna bava mu disitulikiti y'ekibuko okwebaza abantu ababalonda n'okunyonnyola Sipiika embeera gye bayitamu. Omukolo gutandise n'okusabira abakulembeze bano nga Ssaabadinkoni Reverand Canon John Mugoya ng'ayambibwako Reverand Steven Sinyi okusaasira ne bannaddiini abalala bangi. First of all, we thank you for your unexpressed love in the redemption of the world by our Lord Jesus Christ. Ssaabadinkoni bw'abadde abuulira akubiriza ababaka bano okujjukira ebyo abalondesa abantu era n'abasaba okuweereza obulungi, kyokka abasabye okwewala enjawukana abo baba baagala okutwala disitulikiti y'ekibuku mu maaso wabula ng'ennyamidde olw'abakulembeze abasusa okulowooza ku mbuto zaabwe zokka, kyokka nga bwe baali bakuba ebirayiro balayira okufiirira eggwanga lyabwe. We need to work as team, as brothers and sisters from the parliament to the LOC one, and our country is going to move. Oluvannyuma lw'okusaba emikolo gyatandise mutongole nga minisita akola guno naguli Hajji Abdul Nadduli akubiriza abagwere n'abasoga okulabirira ku baganda baleme okutiirira eggwanga lyabwe era nga ono wabategeereza nti basaanye okumi okwekuumira emabega basobole okukulaakulanya eggwanga ly'abasoga. Ennyukuta egamba kyokuba Kristo lwe yajja enjegereza amawanga agaggwawo Nadduli kiki kimu teri mu Efeso, teri mu Ebulaniya, teri mu Suuli, teri mu Zadokiya. Wabula Nadduli asiimye Pulezidenti Museveni okuwa omukisa abakyala nabo ne basobola okufuna obukulembeze mu ggwanga. Ye musajja asoose okututumula abakyala. Nekwa otunuulira abakyala batutumudde, tunuulire the right honorable. Yes, Speaker wa Parliament Rebecca Kadaga yennyamidde olw'egimu ku mikutu gy'amawulire egigenda gimwogerako nga bwe yeenyigidde mu kubba ssente za gavumenti. Agambye nti obukadde 68 bwe babasibako ze zigenda okusaasaanyizibwa kuli mukolo gw'omubaka afudde, kikyamu kuba kiri mu mateeka agafuga Paalamenti. Abaako bati tulina obumbiikagana 8 ogw'okuziika. Bana, eri omuntu wa ssente ati ndi ndikuwaire onafa tikozese. Kadaga era alungamiza ku kyababaka abaasindikibwa mu lukungaana lwa UNA olwali mu Amerika. That's common sense. The American infrastructure cannot be changed to one meeting. Try to have a minister, Prime Minister, and the Sasu. I want to have a Sasu. I want to have a Sasu. I President to have a Sasu. I want to have a Sasu. I want to have a Sasu. The last 5 years has been in hell for the people of Chibuku. Ye kino bera asobye abantu okumwegattako bakulirewamu kyokka n'ajjukiza Sipiika nga bwe baba basuubiza okubakolera ekkubo wamu n'okubawa amasannyalaze okumala ekiseera naye nga bikyagaanye. Basobole okutukwatirako ffe ng'ababaka tuva mu busaabu Bukedde sub-region tulabe nti ekkubo lyaffe erimaze ebbanga dene nga lifuna bajeti likolikolebwe William Mutyaba yakusikidde gwe nkulwa Bukedde TV.